Yes, Red Zone TV nga bulijjo bali kubanga otugoberera mbabuuzaako Yona gye musinzira okubanga gye mutulabira wasuza otya wasiibye otya okusinzira ku ssaawa n'ensi gy'osinzira okubanga gy'olabira omukutu guno gwa Red Zone TV webale kubanga otambula naffe naddala olunaku olwaleero mwenna abatambudde naffe mbeebaza ate gwe omupya atannaba kubeera ng'osubscribinga ku channel eno nkusaba era nkujjukiza kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinge ku channel eno okwate kade aka notification ogenda kubeera tomisinga nsonga yonna amawulire gennina essaawa eno ennyini gegenda okubanga nkuwa era nga luyise breaking news olw'ensonga nti gaaka breakinga okuviira ddala ku mukutu ogwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine omukutu ogwa Facebook akedde n'abeera nga atuteerako ate ensonga egenda mu maaso okwetolola ensi yonna. Omusajja oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu wetwogerera amaze okubeera nga awangula award endala eno bagiyita Green Carpet Award era nga olaba ekifaananyi ekyo abadde ne mukyala we Barbara Itungo Kyagulanyi ate nga kubaddeko n'abantu abanene okwetolola ensi yonna abaddeko ku listi eno okuwangula award eno abaddeko n'omusajja amanyiddwa nga Antonio Guterres. Omusajja Antonio Guterres ono nga ye Secretary General ow'ekibiina ky'amawanga amagatte United Nations amanyiddwa nga Antonio Guterres oyo gwolaba ku screen yo. Omusajja oyo yakwasaganya ensonga z'ekibiina ky'amawanga amagatte oba UN Secretary General ate nga gwe yaddira mu bigere amanyiddwa nga Ban Ki-moon ate era mu ngeri yemu ye yali ne Robert Kyagulanyi Ssentamu era mu academy eziri ze yawangula ezimanyiddwa nga Cinema for Peace Award muzijjukira bulungi nnyo award ezo ze yawangula gye buvuddeko ze bayita Cinema for Peace Award ate nga kwolwo yaliko ne Papa Francis kwaliko Hillary Clinton n'omusajja amanyiddwa nga Ban Ki-moon yali Secretary General ow'ekibiina ky'amawanga amagatte kati eyavaako n'asikirwa oyo gwolaba amanyiddwa nga Antonio Guterres kati ate ye Secretary General ow'ekibiina ky'amawanga amagatte gwabadde naye era mu mbeera y'emu bagiyise Green Carpet Fashion Awards Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'awangudde era ng'eri mu kye bayita Oscars Week. Ajjukira wiiki eno ennaku z'omwezi nga 10 lugenda kuba ndowooza lwa Sunday award lwegenda okubanga egabibwa eya Academy Award eya Oscars ekyasinze oba awards ezikyasinze okubeera ez'amaanyi okwetolola ensi yonna. Ate mu mbeera eno yennyini Robert Kyagulanyi Ssentamu era abadde n'omusajja oyo gwolaba amanyiddwa nga John Legend mumumanyi bulungi nnyo nja kuwa ebyafaayo bye ebitonotono ebimukwatako abasinga obungi mumanyi nga John Legend naye ngenda kuwa amannya ge n'ebitonotono ebimukwatako. Omusajja muyimbi nnyo omusajja w'amaanyi mu America ate yabadde wamu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga bemulaba ekifaananyi ekyo ne mukyala we Barbara Itungo Kyagulanyi. Kubaddeko abantu ab'enjawulo ku mukolo guno oba ku fashion show eno kubaddeko abantu abamanyi nga bonna beetegekera kye bayita Academy Award eza Oscars ezirimu Robert Kyagulanyi Ssentamu ne documentary ye eri emanyiddwa nga Bobi Wine the People's President. Abamu ku bano benjagala okubanga nkuwaako kuliko amanyiddwa nga Lavia Fifth ono nga ye founder ow'ekitongole oba ekitongole ekimanyiddwa nga GCFA ate naye abaddeyo side eyo kubaddeko actresses ab'amaanyi oba abazannyi ba sinema ez'amaanyi okuli Kate Blanchett kubaddeko Helen Hunt kubaddeko Julianne Moore kubaddeko Zendaya ono nga musajja muyimbi ate nga muwandiisi wa nnyimba ate nga activist era mulwanizi wa ddembe kubaddeko omukyala amanyiddwa nga Anne Lennox kubaddeko minister ow'ensonga z'Ababrazil ba indigenous Brazilians amanyiddwa nga Sonia Guajajara ne kubeerako ne munnayuganda omulala era ngono activist alwanirira ddembe ali obutonde bw'ensi amanyiddwa nga Vanessa Nakate. Abamu ku bantu abadde ku mukolo ogwo Robert Kyagulanyi Ssentamu n'avaayo ne award endala era nga wetwogerera ayongedde ku za award z'ayina eno nayo yansi yonna egenda kubanga ewerekerwako Academy Awards eza Oscars ezikyasinze okuba ez'amaanyi okwetolola ensi yonna. Kakati abamu ku bano babadde nabo kwe kuli oyo omusajja ow'amaanyi gw'omanyi John Legend abamanyi ebya music abamanyi abagoberera ennyo ebya entertainment mu bimanyi bulungi nnyo. John Legend abasinga obungi bawe mumumanyi njagala okutegeeza nti amannya ge amatuufu ye John Roger Stevens yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwa December 1978 ayina emyaka 50 wetwogerera yazaalibwa mu kifo kye bayita Ohio mu ggwanga erya United States of America. Oyo gwolaba gwe bayita John Legend abadde wamu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja muyimbi w'amaanyi nnyo musajja muwandiisi wa nnyimba ate nga munnabyabufuzi era ku side eri ey'omu ggwanga erya United States of America era agwa mu kibiina eky'ebyobufuzi ekimanyiddwa nga Democratic Party ekirimu abasajja nga Barack
Obama, abasajja nga Joe Biden n'abasajja abalala ab'amaanyi mu kibiina ekyo nga obamanyi obulungi ennyo. Red Zone TV kwoli byonna tugenda kubanga tubikuwa be bamu ku bantu Robert Kyagulanyi Ssentamu babadde nabo. Kati ate omusajja ono gwe nkunnyonnyoddeko bamuyita Antonio Guterres, ono nga ye Secretary General ow'ekibiina ky'amawanga amagatte, amannya go amajjuvu ye Antonio Manuel de Olivia Guterres, ono nga musajja ye Secretary General ow'ekibiina ky'amawanga amagatte, era nga wetwogerera yafuuka oba yagenda mu office ng'ennaku z'omwezi lumu mwezi gwali gwa January omwaka gwa 2017 ng'asikira Ban Ki-moon oli gwe nakulaga ate yali era ku nsonga y'emu ey'okulwanirira eddembe ly'obuntu okwetoolola ensi yonna. Awaadi ezo ze bawangula ne Robert Kyagulanyi Ssentamu kakati bano abasajja bonna Robert Kyagulanyi Ssentamu abaddeko nabo. Antonio Guterres yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogwokuna omwaka gwa 1949 mu ggwanga lya Portugal, era nga munnabyabufuzi mukukunavu nnyo okwetoolola ensi yonna, si mu ggwanga lya Portugal lyokka wabula okwetoolola ensi yonna. Omusajja oyo Antonio Guterres be babadde ne Robert Kyagulanyi Ssentamu mu nsonga eyo. Jjukira nga bwe nkugambye Academy Awards kugambye zigenda kubeerayo ng'ennaku z'omwezi 10. Kati gano amannya gonna g'owulidde babadde bali mu kubanga beetegekera ekintu ekyo. Lunaku olwajjo ekiro ekikeseza olunaku olwaleero mu kibuga ekimanyiddwa nga California West Hollywood mu kibuga California, ennaku z'omwezi zibadde 6 mwezi ogwokusatu omwaka 2024 kiro ekikeseza olunaku olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu atendinze ye ne mukyala we kye bayita 2024 Green Carpet Fashion Awards okuli uzibadde mu kifo ekimanyiddwa nga One Hotel West Hollywood mu ggwanga erya United States of America mu kibuga California. Era ensonga bwetyo bwetambudde budde bubadde bwakiro. Jjukira America essaawa zaayo ziri mu maaso nnyo ku zaffe, bw'atyo bw'alabise Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era bye bifaananyi ebyo byenkuwa byenjagala otegeere nti embeera bwetyo bwetambudde. Gwe wali ku Red Zone TV. Awaadi eyo ayongedde okuba nga agiwangula n'egatta ku za awaadi z'obadde omanyi, z'obadde wawulirako, z'obadde tomanyi. Nenyongera okutegeeza documentary emanyiddwa nga Bobi Wine the People's President eri nominated mu Best Documentary Feature Films alongside 4 other documentaries nga muno mulimu n'ey'omutunisia gwe nakugambako emanyiddwa nga The Four Daughters, era nga be bafirika bokka Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omukyalo oyo amini n'omusajja oyo okuva mu ggwanga erya Tunisia be bakyose okubeera nominated mu kye bayita Oscars Awards. Jjukira awards zino ze zikyasinze okubeereza amaanyi okwetoolola ensi yonna, era nga categories ez'enjawulo oba ebiyiiyi ebyenjawulo ebimaze okuba nga kyoyinza okuyita nti nominees abanominatingibwa omwaka guno kuliko Best Picture, ono nga bagiyita American Fiction, Best Picture American Fiction, kuliko Best Actress Annette Being oyo nga naye ali nominated mu category eyo. Best Actor nominating abantu abenjawulo kuliko Bradley Cooper ne documentary eyo oba firimu yemanyiddwa nga Maestro n'abalala bangi nnyo, sijja bikumalirayo kuba biwanvu nnyo. Kuliko Supporting Actor amanyiddwa nga Sterling K. Brown, ono nga musajja mu America ate naye akola ebintu ebyefaananyizaako documentaries oba firimu ez'amaanyi. Kuliko Supporting Actress eyo category mulimu Emily Blunt ayina documentary yemanyiddwa nga Oppenheimer ne Daniel Brooks emanyiddwa nga The Color Purple n'ebintu ebirala bingi nnyo. Director kuliko Justin Trend ne Anatomy of a Fall. Abo bonna abantu ba America basajja b'amaanyi, bazanyi ba firimu b'amaanyi bali mu category emu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Best Documentary Feature kuliko Four Daughters, 20 Days of Mariupol mukimanyi bulungi nnyo, kimu ku bibuga ebyeggwanga ebya Ukraine ebyakubwa abasajja abarasha. N'endala emanyiddwa nga Bobi Wine the People's President, The Eternal Memory ne To Kill a Tiger. Bino byonna biri nominated mu category yemu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ne documentary yeeri emanyiddwa nga Bobi Wine the People's President. Nkugambye awards zino zigenda kubanga zisomebwa oba abawanguzi bagenda kubanga basomebwa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno ogwokusatu omwaka 2024 era kye bayise Academy Awards Ceremony ez'omulundi ogw'ekyenda mu omukaaga. Jjukira ebintu ebyo nabikuwa. The 96th Academy Awards Ceremony egenda kuba presentinga kye bayita Motion Picture Arts and Science AMPAS ejja kuba taking place ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokusatu 2024 ku kifo kye bayita Dolby Theatre mu kibuga ekimanyiddwa nga Los Angeles ku Hollywood. Kino nno nga kye kitebe ekya abasajja abazannya firimu ez'omutawaana
Uganda ennyo zomanyi ba Swaziniga Barembo ba Chuck Norris bonna nga omanyi ba Sylvester Stallone bonna kyekifo ekyo oba kyekitebe kyabwe ekisangibwa mu Los Angeles ekimanyiddwa nga Hollywood ekifo bakiyita Dolby Theatre ennaku zomwezi zigenda kubeera nga 10 omwezi guno gwennyini ogwokusatu era ndowooza ye Sunday iyo ya wiiki eno ojja kuba byonna obifuna bulungi nnyo ebigenda maaso ate side eyo naye nga wetwogerera Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okubanga awangula award endala ekwetola ensi yonna nga ate bwe yeetegekera kubanga ali nominated mu award ziri zenkugambye award gy'awangudde bagiyita Green Carpet Fashion Award era akalabaako n'ateekayo ku mukutu gwe ogwa Facebook nkakasa bwona agendayo ojja kuba okifuna bulungi nnyo ekifaananyi ekituufu nsonga ki egenze mu maaso Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'awangula award ebyo byonna ebikwata ku award eyo tujja bikuwa naye nga kibadde nti Kate Blanchett, Livia Faith, Sonia Gwajajara, Annie Lennox, Julian Moore, Vanessa Nakate, Zedaya ne Robert Kyagulanyi Ssentamu bonna babadde ku mukolo ogwo. John Legend ne Antonio Guterres omusajja Secretary General oba ssaabawandiisi w'ekibiina ky'amawanga amagatte era bonna bwetyo ensonga bwetambudde wano ku Redzone TV tubadde tulina okubanga tubikuwa obitegeere bulungi nnyo kakati gwe obanga tonaba kubanga ogoberera omukutu guno nja kukusaba kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinge ku channel eno oyozeeyoze President Robert Kyagulanyi Ssentamu okubeera nga ate awangudde award endala mwenga we muli eno we mukayanira simanya milioni 5 simanya ate bampayiriza simanya ate bikoze bitya omusajja awangudde award endala nayongera okusirisa ensi era we twogerera yali ku mapu y'ensi yonna emitimbagano gyonna gyamaze dde okubeera nga ate essira ligiteeka ku musajja Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda okubanga akulembera eggwanga erya Uganda maaso gye bujjako katono nnyo jjukirire ekitongole kino ekya Oscars kyawandiikako documentary kyawandiikako omuko ogumu nga balina byenjawulo bye boogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obukulembeze bwe entebe gy'alina okubanga atwala mu ggwanga Uganda bwetyo bwe tutambula Redzone TV kwoli bwe batonaba kubanga osubscribe nga kikole tugenda kudda nga tukuwa ensonga zino zonna kuba wiiki eno bagituumye wiiki eno yennyini bwe tugenda okubanga tukuweera ebintu bino bagituumye Oscars Week March nga 6 kati rero March nga 7 n'ebinaabayo olunaku olwaleero era byonna tugenda kuba ate tubikutuusaako weebale kubanga otugoberera ate tuwuliziganye mu updates eziddako.